tumusanze waneno atuli kutusawe entebe nga wotulaba ka covid ko kancho bola ka mask tutaya kajjako nenga katubuze ko atubulire waje abadde bitamudde bitya era kapyati ka komiona ko mbera ati nkuba enta jalese wano esawo yakakati mama Uganda soko boze kubakulaba Mbabuza konti muri mutya mama Uganda muye ka eke esha in love yababuza konti muri mutya bane Uganda ya fenyuma eke nyuma mutwa bwenesa bise ne gloves inzijem obunyogovu buli eri empoyo kuingira ne magumba wenna no ulirango obuddemu nenga kulika yo buddeyo munna obaddo bawa Canada omuli do musama katusubire chimu wano Mama Uganda tumumanyi mu nsonga z'ekizigo. Ekizigo ze kafuluwa okunyiriza abakyala ate nze weŋŋende yo nsaka bingi. Ate kati nasaseeyo nyina kakendeese abakyala busikrabu obusikrabinga skin. Nyina ka masiki kendeese okateekako obuteesi bw'oddakiika asatu n'okayuzaako ne kajjamu bino byonna. Nga tomaze kwesiga kizigo wiiki nnamba. Kati kendeese nyina ebyamugaba byendeese. Baga mu kutambulako okunyumya kudda kunyumya. Bannange endeese ebintu nze mwenyini nze. Nabaga manze sample nze ngule kino ekyesapolingirako ne mask najigula nenje testingirako nenda bange ekola ne ngamane ba customer bange jabbakolera nengula gundi ya mugaba waliwo bumugaba we naina wano ku mukono nensigako ne buvaako kachi ne ngamba bino bijja kunkolera nendireta by the way ngena nakukola gospel music sige nakuda mpuyimba sakira mengi kulirango moyo wa mukama ngamba Mazima! Ngo yingira ko katona omunda waliwo stop gundi branch bajita stop over area yao ekimu kigenda busaba kira kigenda match ndiye kira shambuka chi kunteberodi naye nga wakira ko katona nyonyo ku match ndiye road akazimbe kale abakaita seruwali tulese ebyaka bibyo nabami abakyala abana ngo yagalo okunyira ko yokulabiko bubijja ngo ma Uganda kubanga mama Uganda akola research kati ulawo na government kati customer kanga tekanoneka no muwe nkola research nengenda mbayindi nengenda mbachi nengamba mina customer ango mulwadde wati nebwati nebangamba muwe kino ne kino ne kino so situdde mbayiyiza buli kaseera munsonyi okulwawo nga siriwo ba customer banga bamba complaininze mama Uganda tugenda kudduka ko kubate tula baji tetukulaba fe tugubye naye bakwano nkomyewo basweti Chendeze tugenda kuzanya filmu naba Nigeria twakoze contract era very soon next month tugenda gire Nigeria okuzanya movie era njya kugireta wano ewaffe tujironchinge okwa ezi muchuli demo nawe nabazanya ba filmu kati mama Uganda be mama Uganda kagambo kakasemba era bakulaba mbagala nnyo bakwano bange mwena balunji nti banange we mutali sisobola kubeera okwanga mula kwano bange mbagala nnyo namwe mwebale kunjagala era nsaba Katonda bawe kye musinga okwagala mu nsi mazima oyabadde mama Uganda